kino kyennyamiza kubanga manyi batera ne bagamba nti aba NUP bali violent tebali organize naki abaana baffe bazze nga bakuuma empisa mu buli ngeri naye ate kati abakuuma empisa babanyigiriza babakuba zi pepper spray akalulu engeri gye bakakwasaganyiza mu bitundu ebimu osanga ebifo ebyali tebijiziddwa ne kati mu kiro muno aba NRM ne bateekamu amannya abaana bateddemu amannya ba byalo birala babayingiza mu byalo ate kati ebya mu kitundu enaguru Anderson Burora ku kifo ky'okukwasaganya security bulungi kuba kati abalina okuuma abaana ate babakuba emiggo kuba kati omwana bw'abanga alina okwemulugunya agamba nedda mu lisiti mwongeddemu abantu abatalina kubeeramu kubanga akakiiko kalina kubeera n'abantu 9 chairperson w'akakiiko beemanyi bonna nga bali 9 kati omuyingizaamu abaana abalala abaana ne bagamba nti abo bemutaddeemu tebalina kubeera kakiiko kati gwe nga RDC olina okukozesa amagezi n'ekifo kyo ogambe nti ensonga eno tukitereeze kati abaana okuripootinga wa RDC ate RDC n'agamba nti abo tebali makiwa mu bya politics RDC fe abamusasula fe abawe b'omusolo alina kukolera bannayuganda so si NRM ng'ekibiina so opposition bwe yeemulugunya n'agamba nti nedda RDC wano tereezeewo bongeddemu abaana batalina kubeera mu lisiti kati nga RDC olina kugonjoola ensonga eyo so sigamba no kasita aba NRM be bataddemu it is okay that is the problem that's why our elections kubeeramu obuvuyo ekyo kyemukoze kikyamu banne mutereezeewo ne bagaana tiyagaasi pepper spray naki bino bitubeeramu obululu gwaffe bannange titwagala bubeeremu obuvuyo so kati ba RDC abapoliisi security naki bakole emirimu gyabwe oli bwe yeemulugunya n'agamba nti wano waliwo ensonga eyo mugiwulirize mugikoleko nga bwe kirina okubeera so si oli vaayo ne yeemulugunya takutte jjinja takutte mundu takutte kyuma naye gwe n'ogamba nti olwoka emulugunya katukuba emiggo ne bateeka ku mpingu bamutadde ku mpingu ne bakuba kati laba condition gy'alimu lwaki why our youth were expressing a concern and they told the RDC and the other people that you know what the village is supposed to have 9 members but you have added people who were not because the chairperson of the village youth committee knows all the 9 so if the young people are saying no those other 3 that you put there they are not the ones as an RDC as a leader you're supposed to be sensible enough to deal with the situation so when somebody expresses a concern listen to them deal with it as RDC your role is not to work for the NRM for heaven's sake. Your role is to work for Ugandans. You're paid by taxpayer money. So if somebody from the opposition expresses a concern, listen to them, deal with that concern. As opposed to saying, no, you've expressed concern, handcuff him, tear gas, beat them up. Now this young man is in this situation. Why? Because he was expressing a concern and saying, no, you've added people on our committee. They were not violent. They were not holding any stone. They didn't beat up anybody. But the RDC together with the police, because, you know, they like to push us to the wall, such that our people get violent, which is not called for. So I think our leaders need to be responsible. RDCs in this country need to know that we pay them as taxpayers. They're supposed to work for Ugandans, not for the NRM. So if the young people are saying, no, you've added to the list people who belong to the NRM, who were not on the list initially, listen to those voters, listen to those people who pay your salary, and deal with the situation. As opposed to, yeah, because it is NRM, so it is okay. We do not want to see violence in our elections, because this now becomes the precipitant for what we are going into. We don't want violence in our elections. But you see, violence is festered by that commotion, by the confusion, people adding in, you know, names of people who actually reside in other villages altogether, but just because they belong to the NRM, the RDC says it is okay, together with the police. Now, when the youth who belong to NUP and the opposition raise a concern, no, those ones should be arrested, pepper sprayed in the eyes, beat them up. Why, for heaven's sake? We're all Ugandans in this country. We want peaceful change. And we are going to attain this peaceful change. There are people, you know, Museveni took power violently, and he has inoculated that violence even in the young people. The RDC of Nakawa is a young man, you know, he's our contemporary, but you see they've inoculated violence in him. He believes everything must be solved by violence. So if young people are expressing a concern, bring police, beat this one up, tie the other one up, handcuff, pepper spray the other one. Why, for heaven's sake? Ffe tuzze nga tukapturinga complaints mu bitundu ebyenjawulo. Lunaku olwaleero nsibye mpita okusingira ddala mu Knockout West, tuyise mu Ntinda, Kyanja, Naguru n'ebitundu ebirala. Era ne reports eno mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo tuzze tuzifuna tugenda zicompile. Kuba ffe tuli bakundizi b'amateeka. Ate gavumenti ya Museveni tugigamba bane balekerawo obutiitiizi. Tugenda kubajja mu buyinza naye nga tugoberera amateeka kati mmwe abatandika okukola effujjo nedda. So reports tuzicompilinga era nga tekagenda teekayo kwemulugunya kwaffe
eryakakiiko k'ebyokulonda kubanga kasupervisinga enteekateeka zino naye ne mu kooti tugendagendayo kati abasirikale ssekinnoomu abatuusa ku bantu baffe obulabe tugenda bakuba mu mbuga z'amateeka bo nga bassekinnoomu so si bino byagamba nti kati poliisi gye tugenda okusuuwingayo namba ye nayo tujja gisuuwinga naye gwe ng'omuntu ssekinnoomu nti gwe RDC ssekinnoomu atuusiza obulabe ku mwana tugenda kukuba mu mbuga z'amateeka gwe nga gwe saakirata abalala bayigire ku gwe nti bw'okola effujjo gwe nga omuweereza wa government official amateeka gajja kukolako nga bwe kyetaagisa so si akatusuubye government tugenda kugendera abantu ssekinnoomu emisango gye bakemuvi bayige RDC Bulola alina okujjukira ekyabeera ku RDC yali ow'ejjinja Eric Sakwa so Bulola naye wanaatandika okukola effujjo mu baana baffe naye tugenda mugendera. Sorry. Go on. So what's going to happen now is we have gathered quite a bit of reports of what has been happening from various parts of the country. Yes, I've been moving through Nakawa West, but we have been getting reports from various parts of the country. We are putting this together. And this action is going to be not just against police or government for that matter. We want to go for individual officers who commit these elements of crime, these acts of crime. So we go for the RDC, Anderson Bulola, police officers, because you see, if you harm a young man like this one, just because he was asking justice, he was not punching anybody, he was not beating anybody, he didn't get a stone, and he decided, no, let's beat him up, let's pepper spray him, let's harm him. We're going to go for you, the individual officers. Because people need to learn that this business of general responsibility for the entire police force and all of that. No. We are going to go for individual officers. So RDC Anderson Bulola needs to be very careful. He's a young man, okay? He needs to know that as our contemporary, we are interested in change. Which change is going to benefit him. But if he decides to keep operating this way, the same thing that happened to Eric Sakwa might happen to him. We are going to go after these individuals in their individual capacity, legally and using every other mechanism. Think about it and We are tired. Tugambise makula jayo buli chairperson asome committee ye buli chairperson aje list ye bweti nomination forms buli omu agiine waffe. We are nominated by Oyose Makula, isi supervisor we Naguru Tuparish matutikali yangu kujja mu kalulu kano kalulu akasooka twajja ne batuwa zino DRC forms zino ze tubadde tulina okujja nazo tulabe nga tugenda mu kalulu. Balese abantu okuba ewala batabira mu Naguru Tuparish, babalese abateese ku line bangi, babawadde omutwalo basimbye tugezaako kwetaasa poliisi etukuba ze bakubye n'empi ne poliisi terina kyekozeewo lwakubanga ffe tetulina atwogerera abasajja abakulu baabali bamuze Mahmood LC2 owa Naguru Tuparish bonna bali awo bali mu bubbi ffe tetuguli bamutwala tetwagala nguzi ocebu batulemeseza okwambala kujoji gyaffe gino gya redi bambadde yelo tubalekedde akalu kano bawangule naye ffe tumanyi tuli mu mateeka zino ze forms zetwajjuza tugenda mu kooti tulindako era mukama waffe Joel Ssenyonyi ajja wano wenyininyini tugende tufayilinge. Joel ajja anze mukubireko esimu. Joel ajja MP waffe tubi Nakawa West ajja tukole ku nsonga zino. Ffe wetuli wano obubbi batubye bebale kubanga ne mu zones mwenyininyini bayagala otubba mu zones nga balondewa chapati balondewa owani najja akalulu tukawangula nusu mutwalo abaana babajjeeyo mbuya babajjeewo abazze mu kalulu kaffe aka Naguru Tuparish. Tubale tulonda abakulembeze waffe aba LC2 mu bavubuka youth parish kakalulu ke tubaddeko nga NUP tulina komiti yaffe gye bali tuleese, NRM ina komiti yaffe gye baleese. Tulina abaana abasula mu zoni zaffe zino eza wansi naye ate bagidde mu Brown Flats. Baze mu Brown Flats. Fe bali mutuki sana manya wadde muba ali mu register yo basomye.
polisi nyinyi nyoweri akalu bakazize na chemba gama akalu tukomeo tuwaende tukazira ngoba awutuberanga abavude muzala mutuwanise watu wangu twina kuwana baka lasti sasa oni kufanya tekandi bade kawede zino forms twajuza batujja mu kalulu era batugamba tuzitereke tujja kuzireeta nga tugenda leo kulonda tuze nazo bali bangi kati kulakitakola verification akalulu kateka kubeera ka free and fair bayingizaamu eno yeronda toli mu komiti oba mu kabine omwami yennyini yawandiikako wano nominated nange okulonda mbale solalonda kati kulakitagala kola verification aganya ali mukafuyo tugenda kuwangula tembakiriza kutuba mwana batubula akalulu eni yona mulemera zone polisi abakiza badekola kintu gyesa badidituze tolina kyogera mukazati ya gasi abasirikale bwali buli uniform basinga n'abantu n'emiwulena abalonzi kati abaana ebi bakazize naye bano kyembagamba tetukazira akalulu tetukazira naye bakazize muke tukalonzi tetukazira tubazoganye buzoganya bali bakumbyeko muwale tiyo ngolaba ngomuniga kwata musawo ngolaba natuka ngomulaba nze sikolagana na bubbi sisobola kulondera mu kintu kya bubbi mbadde sazewo nonde naye okundetera kitanga nzaala ku layini y'abavubuka nga kalulu kabakadde kagwadda basitegeera oli abaana jjajja wange ali ku layini agenda kulonda nze youth ndi wano muzzukulu we buno butali bwenkanya kati ekitegeeza Museveni waba nga teyegendereza pateyo njagala nungi naye ndi wanapu pateyo nungi erimu abantu balungi naye abawansi bononedde obululu bwa muze bonna bujja kufa ayagala tayagala ndi wa Bobi mu magezi Why did you go out? Why did you go out?
Why is it not the ground? Supposed to leave the voting ground. Supposed to leave the ground. Why did you go out? Why did you go out? Where is the and from here, where I was eliminated from? No one tests you from here. No one tests you from They went out and they came back the second time. I was not in a That's the movies are complaining to you. Now you are running. You're running down. We're not going to get you. We're going to see you. He's a candidate. He's a candidate. He's a candidate. You need to complain here.
Ankubye mulabi. Ankubye mulabi. What, Rasta? I was nominated. I was nominated. I was nominated. What is it? Bavubuka mujja bawulira aho.
Remove the video. You want to order everybody. And you can't do anything. Why don't you accept to play the match? But they are telling you all your credentials. They are bringing their DRR forms. You are not accepting them. And the electoral commissioner. This is an electoral college. Should we have gone this side? Should we have reached this extent? All of the outside, they were calling them using the what? The register to enter because they stopped outside. So those ones they were calling using the register. You enter, they call you enter. You see, if the members of the electoral college within the electoral college, but they are telling, wait a minute, just wait a minute. If the members who are already in the electoral college say that you guys, wait a minute, we think our membership is not right, you verify that and continue. But they verified. You get it? They verified it. Not once, not twice. Inside here? Yes. Or the verification was done? No, it was also done from here. We did it also from here. Verification inside here? Yes, it was done. Whoever they pinpointed, we verified him or her. There. But this is an electoral college. You have 9 members per council. Why doesn't every chairman bring the 9 members? Everyone was verified before we entered the main gate. So then, whoever was pinpointed from the 9 was verified still. What brought about the commotion? I don't know what if they brought about the commotion. No, they are the ones who brought about the commotion. The presiding officer is the one who brought this challenge. You see, let me tell you. If they are attacking this gentleman who is doing his job. That man is. He wants to attack everybody. If you're winning, you're in a race. Why do you even attack the media? If you have numbers, you don't need to fight. If you have numbers, just do what they These people are taking evidence. Because we want this election to get over with. And that's why I'm talking to you. I've told him to calm down. Let's get this thing. He calms down. We have these elections and the day is over. That's why we are here. We're not here to fight. So he has questions. So, Medi, relax. Medi, on pull it inside. You relax. Pull it inside. Oh,
Babi Wine ya inemeka. Atoka wano nono mufuruka. Meja Bobi Wine ndio tujimanyi. Nono naye mufuruka. Meja Bobi Wine ndio tujimanyi. Omuteka kompingo bye bichibino tetusobola akkiriza elections ezitali unfair kati candidate baja muteka mu line ngali kompingo ebyo tetubijabikiriza candidate tasobola kubeera ngali n'empingo ate nga ye candidate bye bya kisiru kyembi no you cannot do this. We need a free and fair election. It's simple. You cannot arrest the candidate in the middle of an election. Kabalete gundi bamujja kompingo akaluka jagenda maso. Without that tasobola kusiba omuntu omukono n'ogamba security is being deployed at the polling station that can arrest a candidate. abatalina myaka gyabavubuka wabaddewo so much inconsistency abavubuka abawangula ku level tugenza okutuukanga mu register amanya gabwe tegaliimu ate n'ekisinga okuluma mu kaseera kano is the way NRM gyeryokozesa state machinery osanga abasirikale nga bali kudifendinga abantu mu kifo ky'okugererawo abantu sente abavubuka baba bribings ere sente. If really NRM has done something for these young people babawa omukisa abavubuka bano berondere lwaki babagula lwaki babakako okulondera tusuubira nti bwetuba tugenda mu kalulu kuno kulabisa kwamaanyi eri NRM nti bwe muba temukoledde bantu kaka baana bano balonda abaana bano balina okulumiwetwogerera essaawa zino ekyennaku kyetufunye electoral commission supervisor abadde wano okumala ennaku 3 nga is aliasing n'aba NRM. How fair can we take this? Fair eriwa wano oba fair buluma wano. So mu mbeera eyo tuvumirira enkola eno twagala obweganya mukyalo bona ba movement abakiseera bali ku kyalo bambi abalala tetumanyi bagese omuzeeyi gwempita nejjajja wange akyalonda obululu banange ababakaje abantu baabwe ne bawala baabwe babaleesa bonna bazze waneeno baagala nomination papers nti bankubye dda nange ndafa n'omuntu baneeta tugenda nzikiza muliro tugenda fa n'omuntu banange luli ali batutaakolesikutwala tugenda kawangula pamero ukwalu kwi watu papapi wa ukwalu tuyina ensonga lwaki tetulonze buli omwakimanyi
tetumanyi tosobola kuleta muzeeyi mu kalulu k'abavubuka nga kabazeeyi kagwata tulaba twazikula ana nera kunubi kunakuruin lakini sereko akiserekina anasje movement kiserekina batal side ina jukana rock mitendera mitupu kena niki tumegelba mseme harami ina kore ina jumaka serekina ina jote people power our power Rashid Ibrahim Khan. Yes. Now what are they going to do there? Abalungi amanya bampita mu Goodwa Jona era nga omukulembeze ngenda nange kwesimba okuba LC5 naye tulero tuzze okuwitnessinga ebigenze mu maaso n'okubaawo mu kitundu kyaffe Naggulu leero tubadde ku kalulu k'abavubuka okusindika abavubuka ku parish level twafuna abavubuka ku village level abavubuka ababeera omwenda kati leero badde balina okwerondamu ani abakiikira ku parish level paka etunagenda ku division level naye kibadde olunaku lwaleero abavubuka bazze okweronda tulabya akavuyo kabadde kanje ekisooka abavubuka bazze ab'NRM n'aba NUP ebibiina ebyo bibadde ebyamaanyi ebibadde bisinga okuvuganya era ababadde bakutte flag abasinga NUP ne NRM wabula ebimu ku bivuddeko akavuyo aba NUP babadde ebimu ku bibaddewo aba NUP bagamba nti no abakulu ba NRM ekisooka bazze ba presiding officer bonna babadde ku side yaabwe omukulu gwe bagamba Semakula Edward Semakula omukulu ono bagamba list gyabaddeko yabadde tempered with ebadde already duplicated nga mulimu ba members abatalina ba mu village nga bali part of the list chokanga ba member bali mu list mu kitundu kino abamu amanya gabwe tegaliimu ekyokubiri waliwo declaration ebaddewo wano wetwali tuwangudde abavubuka bali bawangudde mu kalulu k'abavubuka declaration yaliwo yali nti village zali 23 olunaku lwali tugenza okutuukawo ng'ate village bazongeddeko ziri 29 so some of these inconsistencies oba oliawo zezireetedde akalulu kano okuyiika naye ffe omulanga gwe tukubira ekisooka abakuumi ab'eddembe nti mu kiseera kye tugenda mu kizibu ffenna tuli bannayuganda so wabeerewo equal opportunities tuleme kukozesa station machinery okufivalingako ebibiina ebimu tulekerera abalala kuba kyendabye wabaddewo obutali balance eyo nti abantu b'NRM babadde ne some bigger favor okusinga abantu ba NUP era ekyennaku ekibaddewo omuvubuka gwe bayita Medi abadde candidate era bamututte mu ddwaliro bamukubye paper spray mbala sinungi naye kaakalulu aba NUP bakazize so embeera bwekyo bwe badde tubadde wano ku RDC's office e Naggulu
nti singa baba badeclarinze abeNUP bagenda genda bacontestinge we are going to appeal okulaba nti akalu kano tuddamu kubanga baba ngaba NUP tetukkiriza era kye kituyisiza obutali bumativu obwo bwe butuleetedde okuba nti tuyiwa akalulu kano. So appeal, we shall appeal this era tusuubira tugenda kupetitioninga okulaba nti tufuna obwenkanya. I'm called Echebu Charles. I'm the movement chairman for the Paris. I'm the chairman Task Force Naguru 2. I'm the chairman disciplinary committee NRM Naguru 2. I've been an LC chairman for the last 30 years in Naguru here. As regards today's election, we were well prepared. NRM as a party, we were well prepared. We had 16 villages, which we were sort of getting 9 times 16. So when the youth stand up for elections, the first thing they did was checking the name of the voter register as they were entering inside here. That one was done successfully. When it came to lining, the line of NRM was too long that when People's Power saw the line of NRM, they decided they want to set Okuyua, that they want to Yua Kalulu. They decided to walk out. So when they walked out, Semakola, being somebody who was handling election, continued with elections. Of course, NRM took all the 9 posts because they had already gone away. So they went and mobilized themselves, then again came back. When the election was almost getting complete, they started throwing stones as people. People said that, why did you people run away before election was concluded? And you are coming back, you won't fight. That's how the police came in, security came in to disperse them, to handle the security situation. So I'm happy NRM has won massively in Naguru 2. We got 100% beating People's Power, and we took all the posts. This is at what level? This is at the Paris level. This is at the Paris level. But we are reading names. Those were updated register for the youth. And whatever name was read was on the register, those are used. There were also questions regarding the declaration forms that, is it nomination forms that they were supposed to follow and not the register? To form an electoral college. Before that, NRM made the lineup before the elections. The EDAP, we have been having meetings with the youth, advising them to back up our nominated candidates at the Paris level. So we were well prepared, right from the word go. And we have been following the guidelines. That's why most of us had masks, most of the youth. We had enough masks. Those who didn't have, we were giving them the masks. Can you speak some okukola amateeka ge ng'atuuse ku polling station kubanga amateeka gaba galambiikibwa dda. Ekyokubiri, obululu buno tulina bingi bye tubuyigiramu kubanga buli kibiina kya byabufuzi approach yakyo eri akalulu kati tugitegedde. Bwe baba bawanguddwa beeyisa batya, bwe baba bamanyi nti tebajja kuwangula beeyisa batya, ne bwe balowooza nti nno tebalinawo obuwagizi era beeyisa batya. Era ekyo ndowooza ye report esooka gye tufunye. Ekyokubiri, obululu bw'abavubuka atabumanyi ayinza okulowooza nti bwe butambula bwe buli bwabiraba ku TV oba ku gundi. Obululu bw'abavubuka kasita buva ku kyalo bubeera bwa college. Abawangudde bokka ku byalo be balonda abagenda ku miruka. Kitegeeza ekibiina ekiyina abawagizi oba ebyalo ebingi bye kyawangula kye kibiina ekitwala omuluka.
tosobola kufuna miruka 3 ku miruka 10 n'olowooza nti ojja kuwangula omuluka olw'ensonga nti nno abaalondebwa ku byalo be balonda abagenda ku muluka. Kati challenge gye tufunye nti bino ebibiina ebyasuulibwa ku muluka oba ebitaalondebwa ku byalo bijja ku muluka nga tebizze kulonda, wabula biba bizze kukyankalanya. Bwe bamala okukyankalanya with the motive nti akalulu kayiike waakiri waleme kubaawo kulonda, ekitasoboka kubaawo. Tuvulaba ebiseera ebisinga violence nze ŋŋamba kino gyebivaamu, naye nga generally performance ey'ebyalo yedetermininga kati kiki ekiri ku muluka. Era violence tugisuubira, naye kaakati kituyambako okuddiŋŋana okurevisinga security n'engeri gye tukwatamu polling stations mu biseera by'akalulu naddala obululu obuddako, olw'ensonga kati eno empisa y'emu empisa egenda okukolebwa ku mirundi emirala. So kati tugenda kurevisinga ngeri ki gye tusobola okukwasaganyamu ekisooka violence enteeketeeke, ekyokubiri n'abo abajja nga bamanyi nti nno omulimu gwabwe kukola violence. Abavubuka balina okumanya nti ebyobufuzi si muzannyo, ebyobufuzi si katemba, ebyobufuzi si drama, ebyobufuzi bintu biri serious. Era bwe baba bayingira ebyobiina by'obufuzi bino babiyingire nga bayingiza ensonga eziri serious, si byakuzanyiramu buzanyizi. Olw'ensonga bo balaba lunaku oba na ssaawa ezo zebaliko, naye ne batamanya nti impact y'ebikolwa byabwe eyinza okuziŋŋamya eggwanga emyaka emirala emiyitirivu gye tutamanyi, singa bakola decisions ezitali informed. Era singa bagoberera ebibiina by'obufuzi ebitalina nteekateeka nnuŋŋamu egamba nti yo eri ku mutima gwa kukulaakulanya ggwanga. Era nze mbasaba mbakubiriza nti bw'oba onoonya bukulembeze, bw'oba onoonya omukulembeze gw'onaalonda n'omukulembeze gw'ogenda okuwa akalulu n'obwesige, ebintu ebyo biteeketeeke bulungi mu mutwe gwo, obirowoozeeko, obifumiitirizeeko, okole okusalawo ng'omaze okukkaanya n'omutima gwo nti kyeŋŋenda okukola kiyamba ggwanga. Actually tekiteekwa kubanga kiyamba ggwe, kiteekwa okubanga kiyamba ggwanga. Mu kuyamba eggwanga naawe mufunira. Naye bino bye tugamba nti nze mpisaawo kyange, mujja kuteeka eggwanga ku katyabaga, tojja kufuna ansa gy'oyagala naawe kennyininyini oba okifuniddemu obuzibu. Tusaba amagezi g'embaba bafumiitirize nnyo ku nsonga ez'obukulembeze okusinga beyond themselves, okwesukkako. Si bo nga bo bali secondary naye eggwanga liri primary. Si kupiikinga opinion. Bw'oba oyagala ow'ebyokulonda apiikinga opinion, kitegeeza mugenda kubeera biased. Bw'ogamba nti ow'ebyokulonda alina okumpuliriza, kaakati bw'anaakuwuliriza alekaani, mwenna muba mulina kujja kukola kyabaleese. Electoral Commission yazze kukulondesa, si kupiikinga opinion, si kukola ripooti. Ripooti gyakola okulonda kwagenze bwe kuti. Ab'ebyokulondesa tebeetaaga na kuwuliriza. Bwe kyayagala kintu kimu, mwaze kulonda musimbe layini, abala abawangudde abawe declaration forms aveewo agende. Bino byonna bye tugamba tebampuliriza, nze ŋŋamba kino, nze tukole bwe tuti, ebyo tebikola. Kubanga buli omu ajja kwaleejinga nti nange bakole bwe bati. Kaakati at the end of the day oyinza otya okuwuliriza candidate A, candidate B n'otamuwuliriza. Fairness ebeera evaawo. So fairness yonna erina buli omu kujja kukola kyamuleese. Mwazze kulonda, simba layini, verify mu kitabo bamuoli, verify oba olina nomination forms, full stop. Tewali kirala, tewali byakuwuliziganya wano mu byakulonda. Kuba muba mugenda kukozinga conflict nti owuliriza gundi kati naffe tuwuliriza, okoze ekyagundi nange kola ekyange. Kaakati awo muba mugenda kukola bwenkanya oba mugenda kwonoona ate bye mutandise kukola. Elections are teaching us a very big lesson that what we are seeing now is likely what is going to happen in the general elections. And as security, we are picking from these feelers. And we are going to make sure that we up the game
and we correct the mistakes we have seen here. Those things we could have, blinked and they pass. I think next time we want them allowed to happen. And now, if someone knows, they resort to disrupting the entire election. And from disruption, that's where some voices, uncensored voices, come from, saying there is no justice, there is no freedom, there is no... But you see, freedom is relative. Freedom is not subjected to one. Freedom is for all. So if you think that your freedoms are the ones that can be looked into, and therefore, because you are not satisfied, the entire country should go to its knees, that is utter nonsense that we cannot allow to even give an opportunity to thrive. So I want to give some small advice to the players to also reason with their supporters, to put some control measures on their supporters, and to tell them what is wrong and what is right. An election day is a day of competition. There must be a winner, by all means. So saying that this competition won't have a winner is actually unconstitutional. It is illegal, it is unlawful for one to say that if I am not winning, no one is going to win. That is unconstitutional, and it should be treated with the utmost contempt it deserves. Should understand that political decisions are decisions of matters of life and death. They can easily choose death, or they can choose life. They should not play in matters of politics. They should not matters that hinge on making political decisions. There is no drama, there is no entertainment, there is no feelings. They should use their heads to make the right decisions. But if they think that they will use, this shallow thinking that it is about them or not, I think that is going to ditch this country in a very, very awkward situation, whereby everyone is going to take a share of it, even those who think that they are beyond it. Because political decisions can easily drown a country in just a snap of a shot, just like that, and the country is in turmoil. So, the young people, everyone who is involved, they should take caution and make decisions in consonance of putting the country ahead of them. Akalulu k'olunaku lwaleero tuli basanyufu nnyo nti ffe ng'ab'NRM abanaggulutu parish tusobodde okukawangula massively n'ennamba, era kyekyo kye twagamba abaganda baffe abali mu people power nti kino kisoboka, era NRM yaffe fo tulina olwanirira ffe omugigi omuto, we are the millennials. Abakadde era tetusobola bagoba, bali tulaga how system lyo tulina okutambula, si byakujja eri kuba kerere kugwa mu kintu kutambula. Tuli basanyufu nnyo, ebyalo ebisinga obungi twabiwangula ng'ab'NRM mu Nagulutu parish, era abaana twabakunze bulungi ne basobola okujja okulonda ng'ebifaananyi bwe mubirabye. Buzibu bwe tufunye bwokka aba people power tebasobola kukkiriza defeat, balabye tubawangula yokwagala otandika okukola akavuyo akalulu bakayuwe. Naye tuyimiridde farm ne tuyimiriramu paka akalulu tukakoze ne kaggwa, era ndi musanyufu nnyo nze nga vice chairperson w'abavubuka akiikiridde omuluka guno ogwaffe ogwa Nagulutu parish. Amanya mpitibwa Ochaka Ibrahim. I am very much excited. I'm filled with joy. I am very happy that today NRM has shown power. Today NRM has won Nagulutu parish. Lucky enough, at village committees, many of the committees were NRM who went through, and many of them were unopposed. So today we're extremely happy that we have managed to win. It's unfortunate that our counterparts who were in the race failed to concede to the defeat, but we are happy that the election had to take place amidst all the chaos which was around. We are very much happy, and NRM hoye. Olwokuba kati nga nze chairman wa parish
chairman wa parish nganze ndi musanyufu nnyo bampita Kyahura Ronald ndi chairperson wa parish Nagutu. I'm so happy that he's the NRM candidate. Nebi baddemu ba opponent baffe bazze with a mission of interrupting akalunaye basindi na chondo ze njogera yavuka ebagamba ne tuli basanyufu nnyo that kagenze bulungi bazenga they don't have the numbers nga we have the numbers we beat them flat ne bakkiriza ne baconceding amu ne badduka n'okuduka so sina kyakogera with happiness in NRM. I'm so obliged to say that we've won because it wasn't easy from the start. We've been trying our level best. Even all the committees have been there, even the chairperson from all villages who were supposed to choose and to vote us. So at the end of the day, we conceded. And our opponents lost, though they don't want to accept that they lost fairly by the virtue of numbers, but it is expected. So no one, you can... On their side? I would say nomination papers, you can't use nomination papers unless if you're a candidate. If you're a candidate, you have to use nomination paper because you are nominated. Now, when it comes to the voters, remember the LC1 committee of the youth was the one that was supposed to vote. To form the electoral college, yes. So as long as you were on a committee, you were supposed to vote. But only that for them, they didn't want to accept. People who were here were coming from different villages, who were on a committee of the youth. Through different, because you have 33 villages. 33 villages. Now imagine, if each village brings 999, those are how many? So all that was a way of playing around dilly-dallying, but at the end of the day, the presiding officer was there. Everybody was there. You cannot say people are not supposed to vote, but they checked in the register and even they were there on the youth committee, all of them. Mukwatire MP wange asinga basanze tulaba. John. Big stand on Gambocha. MP must. MP Dynamos. Bangami bamaze ne announce. Chiri cyo mwenda. Cha whatever finance. Anyway, tunachimba tumaliza wano tugenda kugamba wayo. Yes, madam. Asante. What day? So you want to talk to him? Just to cover the pot. Jessica.